obuvunaanyizibwa bwa ngoggwa omukazi okukusa bbaawo ewaka kyanoonya ebbali gwe tokiyinanga bwewa tuwakyalira nsiko genda osike basenga gye bali abasobola okukwasaganya ensonga ezo naye waba nga omusajja akugamba ti nno nze nsika aba akulimba aba ayagala kukola bibye nze nga nze omuntu sowa kugamba mukazi ti nno nsika oba nfunye bulungi biki bye ngenda okusika ebyo sitagenda kukola kikumaliriza bwetegera ti nno osobola okuba nga leero oyina amazzi nga gwe omuntu ngokola obuliri bwona ne bukola ki ne butoba neolwala infections olwala infections gwe ne wejjanjaba togambe mwami awo wonna nzijawo ssanyu lya bufumbo tuli mu ssanyu lya bufumbo togambe mwami omwana agenda kujja kukwatako omugabe munange sooka okole ki tokondeke tomunyonyole kino wakoze ki walwadde ate naye yalwadde tuli ffenna kitegeeza bw'ogaana ngagamba mukazi wange alabika abaliga essanyu ly'obufumbo nga litandika okukola ki okujjamu zigizaga senga neikojja twalo kyenkwongeraku ng'olugalo olugjeeko omuntu akwate kino ekibatu kye wano bwate ekibatu azibe wali atuule bulungi nga bw'alina okutuula azibe waliwatyo ajja kuwulira ebbugumo nga likubawa likuba ku kibatu ate era omuntu bwe tuba tumaliriza ku nsonga eno nga njongerako kuba tuyinza ogyerabira bwe tuba tujogerako omuntu omukyala yenna atulaba ne be tuli nabo wano muyige okunaaba muliiso eyo amazzi aganyogoga kituufu bulwoyiwayo amazzi aganyogoga ennyo ofuna ebbugumu buli lwoyiwayo amazzi agookya ofuna mpewo amazzi agookya tuganaaba mu musana omungi mu budde bw'omusana tunaaba amazzi agookya abula okujjako abalina ebbugumu erikyuka ng'eryange kati nina ebbugumu liyo bwedda ntuyananonye kati nze ku buno obudde lwe naaba amazzi agookya nsobole okufuna ku mpewo eno ennyingi ekolaki eriwo oba okiraba kubanga lwaki kojja oye bw'ayogedde okupima era nkwebaza taata okubanga oyogedde ensonga nga ne bannannyiniyo balema ojja oyogerako obufumbo mbutwenyweza kati oyo ayeegala banja bw'ati abayenyweza ki bw'otunuulira obulamu buno bwe butambula ekijjawo sitebe okojja obufumbo abaana baayiga vistiming tebamanya agikola n'atalina agikolaogenda musawuna mu steam bekyolabi wetukola ewakafuna kabaketiokwesiba kaleesu nosooka ogituuzaako ebbugumu neryambuka kikyamu abamu tebagisobola abamu omubiri eggula muggule nekufula egaziya ate abamu bwaba omwagala wawe anaatera okudda obanga gwe bakozeseza edda nebaza abagikola nga bafuna ssente be bamaliriza ne babagamba mukozesa icetubezikolaki zoba nti zoolina okukozesa okuzaawo omubiri kasobanga ogutaggulude aya basi tugenda yiga onyweza bufumbo tuze kuyiga. You have any question about love? You want to win your man, you want to win your wife. Kino kyekyoto kyojja n'obuuza buli kibuuzo kyo n'otugamba njagala sengamida mbule anzire mu kino. Otugamba before kosi kibalawo buli mwezi tutuula wano buli mwe Friday esembayo mwezi. Njagala tuwummulemu tukomewo tufuneyo ebibuuzo okuva mu audience ebitonotono. Gwe Nnabukalu mbusito bya buliri tutunda eddagala ly'amazzi ng'omunyarwanda mu nnaku bbiri amazzi gaba gamaze okujja treatment ya 2 weeks awe mana neekolera obufumbo kwezina omusajja akusaba amazzi g'otalina n'otakula omusino n'obulo gukuukako nga togalaba jangu nkuguza eddagala ly'amazzi agali permanent nga gakusigala mu mubiri tolina kuba addicted ku ddagala eno doozi oginywa omulundi gumu weguti awo ng'oteekawo obuteesi omusajja n'agikuzinyira n'osiima mbusirina feeling jangu ogula eddagala ly'amazzi ew'omunyalwanda ery'okunywera mu mata guno muzina kyalo ozina n'ozina n'ozina
ako mkazi watu kakuntiko. Mwe abasajja abamala amangu. Jangu wegulire mzina byalo. Pakwa ule kubalenzi na abasajja. Anti nge mana oyungira mbuyungizi. Ngo mchira mtaimbwa. Nzina angabu mpasente. Aba kazi banji baba zina bia fungula. Omsajja na kukalakata. Na atakuwa adezi gula padi. Na yenga akanya kuoza. Nunako, nunako. Nawe nonu nakubio bwerere. Edagalariri no. Jire tedo msajjo kuwa sente. Yadde mukodo. Omuganda agamba. Lubale mbera. Chogo chomkisa. Mula baba wala kwevuga. Ngo msajja mweda akamatoka evgemu. Noza. Omwana oyo. Alinolu kisa kisa. Kumbe. Yanaba chogo chokuwebwa. Edagalari akabina ni mugava. Tutunda tightening. Buliwofunze mana ewoma. Kube kuwa taimbolo. Nejinyweleza dala. Edagalari skinfuli. Naliwe edidi. Tusangibwa wano H10 Entebbe Road. Kumwinda.